bangamba ngende noge dagara nalisanga mu chansonzi chibira bachita cha chansonzi chigata ku kampiringisa ninoge dagara nendileta ku rusozi ruba itana buteri kwa bangamba nga mu chiroto era nenvayo bwe nagenda ku nabuteri nentandika okulaba omukyalo yaneraganga ngali nenviri za white nga zikoma wano natambula n'omukyalo oyo nabulanga wakane mmala emyezi esatu obeera nga siria naye ng'oyo omukyala gwembeera naye nga tutambula gwalinga musambwa ne gutandika okunteekateeka nga ntambula n'oyo omuntu natuuka ekiseera taata yali yafadda mu myaka etaano maama nansindika mukyalo nga tasobola kubeera nange nembeera mukyalo eyo obulamu bwange bwasigala butambula bwe buti musambwa ogwo gwatandika okunkozesa ebintu bingi kati bwe nagenda nkula natandika okukola ebintu eby'enjawulo ntambulira ddala entandikira ddala okulabika nga we naweza emyaka 15 olwo nenfuukira ddala ekirala nga ndaba ebintu ebinkozesa bingi nga nsobola okusanga ng'olina ekikuluma nenkugamba kina ate nenkyonya so bwe twatambulanga ebintu nga bitambula bwe bityo awo nafuna mikwano gyange abaali abanyolo babiri nandabako we navumula omuntu nagamba ekyolwawo kyangu tugendeko ebunyolo ati enkulaga ebyebunyolo mu 15 twatambula netugendako ebunyolo ebunyolo nayiga engeri gye bakozesa empewo nga zaali za njawulo bwe twamala okuyiga empewo ezo lumu twali tutambula nga tugenda ku lusozi lwe bayita nakayima obakumwe mwali muliwuliddeko olusozi olwo bwe nalugendako eyo gye twasiŋŋana mukwano gwaffe yali omu tanzania naŋŋamba kirubirirwa ki kyoyagala kunze nze njagala maanyi pawa neetaaga maanyi njagala bintu ebitalabika nga nsobola obikola ko ye tugenda kubiraba ngenda kutwalako ewaffe twatandika okutambula naye ng'empewo gye nali mmaze okumasitalinga eno ewaffe yali yakiwanuka nabuzanga nenambaga nengattako nemusuke kakati ezo zonga zimasitalingiddwa tebingamba naye gwe ssebo kakati wakati wali we tugenda bwe twagenda twayita ku mazzi nga tuyingira tanzania bwe twagenda etanzania nenjiga okukola ebintu natuula ku nfudu nga bwonokka wano netutta ku nfudu ng'eri ku mazzi netussa munda naye natuula ku yiye nomula natuula ku yi netukka munda mulokole tetwatoba eri wansi nga waliyo ensi endala eyo gye nalabira omuntu eyali atudde ku jjinja omusota gwasooka kweraga nga musota nga gutudde ku ntebe ey'ejjinja nga wansi ya golodi naye nga wano okuddako wano waggulu wano eyina kale ezimasamasa bwe natya n'akyuka n'adda mu kifaananyi eky'omuntu najja ne ŋŋamba nti akati koze kubanga nali nina akabonero k'entambula nako kaali kayo ennyukuta eyayu ng'ejja neeyitamu kamunye oba empungu n'egiyita wakati akalaga nti banzikiriza okuyingira mu ggwanga eyo bwe nafunayo amaanyi eyo gye nagenda najja saddamu kugenda tanzania nga mpita wansi nga tuyita mu bbanga nga tujja n'ensitula empewo n'eyimuka bweti n'olaba akaveera nga kayimuka nga nze ntambula ne tutambula ne tugenda etanzania wakati awo nga tugenda ekintu kye bansooka okunywesa yalingo kyajjangango naye nga nina okulwana nakyo balabo bamaanyi gange gatandisa okukola bwe nagikwata nga tulwanagana nagiruma omusuwa naginywa musaayi mu kunywa omusaayi negisuula ku ttaka mudaki empewo z'abeŋŋonge ne ziŋŋamba ssebo ssonko bajjajjaabo baatuwa ku musaayi ne tunywako ate ffe tonnaba kututereeza gwe tonna tutereeza ate nga mu kika kyewamwe tulabanga gwayimuse ow'amaanyi bwe natandika ekiseera ekyo nga ntambula obulamu bwange bwayingira ddala mu gundi ne ŋŋamba ate nga sibitegeera nenzirayo wa muganda wa mukwano gwange omunyolo ne ŋŋamba tugenda kuyamba mukwano gwange yagamba okunyamba oyo namusanga enkeera afudde kubanga yali agala okuntaasa buli luki lwe nayingira nga tebaŋŋanya nga kudda mabega nagenda ngaina mu maaso ate nga njagala amaanyi okulabika nga nkola bulamu bwange lumu nasikana ku musajja gwe bayita bujagaayi ng'atambulira kukaleba ku mazzi ne mugamuzeeyo ebyo byoliko byaba amaca abo byoliko byamulembe mukadde ne mulagako engeri gye ninnyakulweeyo
neninye olweyo nendutambulirako negenda netuka kubalirwe gasitobye ujagali na mulaga yagala kukola empewo jibaita chigala yetwali tugenda nga jagenda kukola nangamba mwana gochikolo otakonze ne mugamba ndi muzibu muzeyo kusinga bochimanyi nangamba tweranga mukko konze chitwala bulamu chitwala mpewo kwete china chichitwala ujagali ne mugamba yimirira nga tuyina engeri gye tunywa empewo z'abannaffe naayimirira wali nenyimirira wano naaleeta n'ezikwatira wali mu kuzikwata baazizawo nagamba zimpola ne mugamba zeyi naggambye muli ku mulembe mukadde ate ebyaffe bibala kubanga nali ngenze nga nfunye ku maanyi ag'enjawulo naye tetwakoma ku olwo mu kuvaayo empewo ne ziŋŋamba tukubanja mukwano gwange omu Tanzania naggamba ayinidega gyalinoga ezanziba ayagala tugendeko ezanziba bampe ku maanyi agagenda okuziyiza empewo zino mba nakatuuka ku nnyanja oba mugima ninene liko musamba gwako mukyala era gwe gusinga abasajja abagagga abali mu Kampala omwo omugagga musajja ogwo musamba ogwo genagutuukako nga saddaaka z'enkozi okgutuukako zaali mpitirivu mukwano gwange ez'endiga n'embuzi naye nga baŋŋamba bakooye endiga n'embuzi kyeŋŋera bidde emabegambagamba nasanga nga musaayi ku lusozi gye nabeeranga n'empewo ezo emisambu egyatweyiringa naye nga simanyi gye guva nanywanga musaayi ogwo nga gwejja ku bulama bwange namalanga emyezi mukaga mu musanvu nga sinamera kagga musaayi kitegeera luvannyuma nti omwezi ogw'ekkumi n'ogumu n'ogw'ekkumi n'ebiri okutuuka mu January gye nakuzoma ezikumi na jya empewo ziba ziri ku lulyo kati waluka ejjanga alina okulya ku akisidenti gy'olabukerero ayi alina okwejjaabulula asobole okulabika nga mutwala kati omusaayi ogwo gwe baatonywesa nga guva mu bintu eby'enjawulo gw'olaba muntu akisidenti kumukuba ku ttaka n'agwawo naye nga mukugwa omusaayi guli guliga gye gwesengejja ne gutuuka ku walumba ettanga abantu bangi baagendanga ewa walumbe nga bakoma ku mpuku natuukangayo kubanga nali nfuuka empewo ne ntuukanga waali mu kizikiza mu kataba k'omusaayi afuluma mu musaayi n'akuwa mesagi ng'agenda okutuma gyakutwala bulamu bwange bwatambula bwe buti naye nga nfunyemu ekyekanga okubanga ekika kinoonya empewo z'ekika zeetaaga okuziwa omusaayi mbu bajjajjange baayiwa omusaayi gw'ensolo ez'amagulu abiri kinasse kyasooka kumanya kati wakati tutuuka ezanziba mba ntuuka ezanziba bwe twatuuka omusambo gw'okumazzi ogwo guba gunkolako walumba enajja mukujja ne mpulira obusungu nange nakikola ng'atagenderedde ku mukono gwange nina enkovu seera ne baŋŋamba we mbaŋŋanyi bagenda kutta abantu bange kati natuulanga ekiseera nga ntuula maggi ga nswaswa nsobole okutuula bwe nti nywere omwoyo gwange guleke okuzunga neneyawula emirundi musanvu gwe n'okuba n'ogamba sonko yazze okunkyalirako ali waka n'olina kuba mu ssaawa emu nagamba gye ndi n'olina kuba bantu musanvu nga bonna nsobole okubakyalira ng'ate wano ndi mu maggi eri ne njogera nabo nga ki kyenwana nakyo nga saagala mpewo zitte kubanga buli webaagambanga okubatta nga nzijjukiramu emyaka ebiri n'emyezi omwenda kye namala mu lubuto lwa maama natandika okuwonya abantu nga bwojja saagala muntu kugira naye era n'okuwonya kwe twawonyanga kwali nga kuzibu kubanga bw'ogenda kumusamize bw'oba obadde olina jinikazi akuwa essajja likendeeze ku kiri ovuddeyo oze weetisa oddayo weetisa okusinga bw'obadde weetisa mukyalo omu yajja mu maaso g'omukwano gwange omu omunyolo n'agenda n'amugamba nti baamuteekamu omusota munda nga yakafiirwa abasajja bana mu anemon kyokka ng'oyo omusajja ate mukwano gwange yakimukola ne mugamba wakola bubi nga sinnakola ku mpewo zange kansooka ennyamba empewo zo ne nzijja ne mbagamba bangulire ttule z'amagi bbiri bwe baagula ttule z'amagi bbiri ne baziteekera wano nga tukola wano mita mita nga tugenda tuteeka ejjiri mulimu ne tugamba omukazi sooko gwemu ensonyi bantu abakulu baaliwo baagala okubatta abaana baabwe bafudde ng'ono omukazi omusota gwe gubaluma nga gubalwa ku mita bokisi zaabwe ne mugamba tuula booti n'atuula ne mugamba sooko ojjewo ensonyi nga byamusobedde dda omusota ne gutandika okuva mu bujala ne gutambula nga guli amagi
mukazi watu ya gula bagu wakatuka wali nazirika ya gwawati musota netugu tambuzo kutuke banga mugwatuka mchisera nga wala bimoto kezirie zija mweziri nimba gamba wane mkuba mwendaga nimba gamba gwerinia mamulini sekuboda nimba mudusa mairotano netugu anagana no musoto ogunga wagaro kuta mwenyumba yagu ninge nyumba tujijewu wakati ya unegute mamukwano kwande nafa zinaruana nga mfuke mpeo nezija na uliro msungu nengu njiga natandi kukora kuburabe na nata kumpewe isuwe langa njiga unyizi ni njiga na mpuri lwa msungu kubanga narifu nyeri ama nyake nja uro bano nebanga matutuza meeting na wadono tukola chi oino kutukola otumaririse muganda wange mpeo tekuta musayi mwanyinaze ni woli wende gabisatu ne wali wa yensole zenkana kampala ne motoka zayo elisigale kusaba omusayi chopola muri mwe chikambe chikamba tinkwagadde kulwendi kane mbuzi zompadde nkwagadde akanyoma nyoma kakole saba lina amasono senza fa batalina mubiri botalaba mwendi kutandi kwata mulala sikoze saka ntwa konga zisimi wakati awo ngabamaze ngatumazo kugira bwe bito bitandisa okunsobera tuma tutudemo saidi zeno baita yochivoga etalariari akaro kaiti miti ya nabujayu karangaru waguru kunsozao wewari etala wakatinga ntambuse nina ekanisa ezazi kire kongo au ngantumi wakumishoni ngantuma vamo vino vivagamba rusifani vamo kuwa ngarina mayende tabijia ngako karikani na manjiga kwa mungiri yako na yeti ukechi sumula kafunzari yomu ye mukama wakatinga mazo kusisinka na mchuge ndo kutesa tuita mwango tuge ndantese nempeo nga bichi bimazo kusobira bantumanji za kamira bananga banyorobana zimiza bakongo babiri zimiza bana Uganda musanvu zikutenga zikwatiddemu n'abalalawo naye nga bonna basamize bandange baagala kuntaasani zibalya nga tebaagala kunyabanyambe natuuka ekiseera n'enzira ye esanziba n'enziramu n'enyambala amaanyi ne baŋŋamba kati otusukulumye Lucifer n'ajja n'agamba oli waliwo pulaani eyagala okukolebwako naye nze njagala osooka okukola ebyange kubanga ogenda kuba asisitanti wange hakati wokole ebyange nzengera kuzikuma kati obulako kati nyo kumfanana chunja ukana ko chiri ekintu kimu nti gwe osobola okudda mubirize siddayo nina kwambala kifaananyi kya muntu naye gwe ovaayo nodda mu mpewo ate nodda eno kakati ngenda kukozesa bingi njagala otambule naye nga nina obulumi ku mutima ku bantu abafa mikwano kyanga bali bafudde mpewo nyingi zennamira nayamba ramanyi nenga funa gibali baganete ganyamba kubanga nalabanga bannange bafudde kakati nezingambo ino okutukola otumalirize kwanzire tugenda kulukazinga bakayita wamara bamu ali mukawuliddeko netula kazinga ako wakatinga tutude kazinga nava mu kika ky'omubiri nenyambala mumpa kika kyempewo nga nebwo jjanga otambula totulaba ne batandika okuŋŋamba bajjajjabo batuwa saddaaka musanvu mu kika kyewaggu gwetu ez'amagulu abiri bategeeza bantu gwetwetaaga osooka otuweeyo nnya fast kubanga otulumizayo fayini oluvannyuma tujja kukusaba ekinaddako kitegeeza ekintu bakisaba tetugenda kuwummula naye nze nga bwe bali basaba mpulira okkankana munda ne mbalamu emyaka gya maama gye namala mu lubuto lwe ekyo kyekyasinga ng'okunnumanga wakati mba ndi awo eddoboozi eddene ne lijja ne lyogera ku kazinga n'agamba sonko nsamira nnyo naye yita lubaale weewammwe n'emizimu gyonna n'emisamba gye watabaala gisobole okuwonya nawulira nga bandi bansikayo omutima nga batadde ng'enkoko gye batadde katimba nti bagikalirira nga nsale ne nsirika okumala essaawa ssatu naye nga nfa obulumi
na tunulire mpewe zinetolo doku vakwe soka paka kwe semba yunga tekuli mpewe fugoma na lini nene misale jewele mkwa miyesa tukumobili nga tosobola kunga manti wali waka wewoka Uganda kasobola kunonya ninabachwezo nalina moja kujaja kubanga jaja yali jaja mularo ya simba nti nafana na mwanyina bwe yali afana amundekera akati neno mchikacha bengonge yansi mula mama nyaga soko yali akulire mpewe yali omukongozi omugundi omukuru mandwa mukuru kati zonna nzamba dezindi ko side ne side nebuli chimuchi manja ndi masekati na sirika nagendo kulabo na nzita engeri jena dino nyama jinaruza mpeweze ya garaji wa amanyi mpa amanyi kati yeta aganji samirili kwanze ngenda kusamirila tata to nzita negamba neta soko maroku ite mpeweze wa mwezi gweyo njagaro ito kuva kwe soka paka kwe simbayo na soke na kumuzimu nempita kwe tuwazi isejo okutuka kujisembayo nengenda kumpewo esenga yobute soka paka kwe sembayo nembalo zeita nangamba yita sonke mpewo ina nyingi muka Uganda tewali musamiza sobola kwe nganga nga tosobola kungamanti ono mukakwa obono mukoli obono avawa kusisobola tunulamu zibu na vide ndi muntwe ya yanyome nyo nga nyomu buwe wubo na tebo nanga mbatabara nywanywe ogendo kewe na mpeo zonga temuchari vakubanu wakarugo karonza bato mbunari musamize na inga inakaba mweyana aina kanamba ganze mbunyoma na katika chuanu katika inza chikatika inya chikaiza kunkola ositake na murokore gwe eyandi gambia ntepeo zozi ina amani kucharu manye mizindaro jino jiduka haiteli nyari angeli wa itasonko joni musaborie hajja kuhuliro muliro wakatinga nejira mumpewo na yite mpewo zagana chavangamba sonke mpewo zote zikola bulije mpewo zote zilina maani nenga gomanye mitie jaka kuka kwa zinga kwendi natuka ne sadaka zenarinina bionange zezako bangamba bayite babo nga kulikepe wenyamba kachiwanuka ngakali wali butunula biliro liro bunamba ga bunaka imabu musoke butungu bomuwanga ochitegera ngabonate munyamba buno buluba wabukasajja ngasira bakafuguma nangamba nsendi muntu ogu akukute ndi muntu ogu nsenkukute sina mulala kukwata unse kumanyika nenga buli wayogere mitiji kuka kasinga kebayita wamala akazinga kakankana nekatika yatika wakati kwendi nali nepa nkanti ninamanyi namazinga yitya konti wegundi musi mulimu ebintu naye waliwo kibayita Katonda kyava ngamba kazinga nagamba yitanze kubanga ebyo tebisobodde kuyamba sonko bulijjo yirayo nebikuba sonko gwekirimanyi gwendaba hakati nze nkukutte ntya naye ng'omutima bagukula bagukutte nga akutte akatima k'enkoko nga ngonze nawulira obulamu babutwala nemugamba tata mpitani ngenda kukola kyoyagala mukama wange njasobola okugondera naŋŋamba nti yite yabamba eggulu waggulu n'ensi ku nsi etamanyikiddwa musingi gwayo nempita nkyaye yabamba eggulu n'ensi ku nsi oponye naŋŋamba yita mbanzi ebyo tebisobola kuyamba bangi b'ozikiza bangi be weŋŋanze nga toyina musumba gw'oyinza kuŋŋamba nga saataakinga bantu bonna naye nga ntula butumizi n'obikako bayibuli yo n'ongoberera mukama yanyamba abaana abazibikako ne sibazaalamu naye lwali lutalo mukama n'alaba nga nkyalenginga abantu be
kubanga nakyali njinga n'omusajja bamuyitadde wabeereyo saidizeyo kwateyo kulwekawo empooba ne mugamba oyina katonda ani asooka okuyita ku babiri ne mugamba nsooke nti sooka n'ensonga waggulu laddu n'evaayo nga nsika mu bule neekuba emirundi mukaaga neemwetoloola ne mugamba waliwo akulabye nga tuyingira mu kazimbe wano njagala kukuzikiza kati ndeeta ezikiza n'agamba tewali andabye nenkyajinga nonsongayo nejjanga ewuluguma n'agamba bandabye babiri ebweru kituufu baali bamulabe nali sibalabira ngenda okutulwayo nga waliwo abamulaba ne mugamba gwolula mbadde ŋŋenda kukulaga kyebayita amaanyi kubanga nze wajjanga nga weepika nti olina kyolinawo nga njagala nnyo tukikozese pewo nyingi ez'abantu bangi ze nanywa bangi abaazikirira naye nalaba ekisinga amaanyi yaŋŋamba olina olugezigezi kasajja gwe nanzijjayo ku kizinga naŋŋamba toddangayo sikulabanga ng'ogenze ku gundi ku ssabo lyonna nti ogenda kukola kyokola wabula buli woonaoyimiriranga onoozikirizanga nakati waliwo ge bagenda okukwatamu nga tokyawulira mpewo efugumirayo okuva ku olwo nandeeta naŋŋamba ŋŋenda kukusendasenda nkutwale mu ddungu nkubulireyo ebirugambo ebirungi ebisanyusa nalowooza nti oba ntwalawa kunzi walabika walungi gyantwala awo baasi yasooka kunyingiza mu kkomera nga sina nakyenkoze neŋŋamba mukama katonda wange luzira nensooka mbeera ebbanga lye nabeerayo nga sirina musango kyokka nga nampawabira n'abampawabira weebali ne ne mugamba taata bwe mba sirina kye nnakola nfuluma ekkomera lino ne bwe mba nina kye nnakola taata bansibiremu ndifiiremu naŋŋamba nkugjamu enkya nagenda okuveruzira ng'abantu 275 balokose nga 275 just mukono bwenti mukama n'abakolera mukono teguddanga ngulu sitaani yali ankozesa ku byamasabo kati ngukozesa ku bwa katonda siina bwe nsisinkanye n'asigala ng'ali nga bw'ali kubanga katonda ali nange yantwala emutundwe nga siwuliranga na ku mutundwe nti gy'ali nali nina 12 mu ngalo nga nakaveruzira naŋŋamba njagala tuyingire we natulinnya mu takisi mu paaka yantwala waliwe tulinnya nze nange simanyi baŋŋamba linnye neddoboozi ndimanya eryanjimbira eri ate ntyo ddijeemera buli kyayogera kyenjagala nkole nalaba engeri gye bankwatamu wensimye gwe balabika bakukwata bulungi gwe munnange baakubodaboda gwe bwali busente just nti omuntu nga sente gwe zezaakulokola nga zaamala kubula n'olokojja eri katonda naye ffe bwe baali batwala obulamu gwomanyi okuzikirira nga nekyogenda tomanyiiyo naye wakati awo bwe nagendayo ne mugamba taata nzize natuuka batudde ku butebe bwe batyo ne mugamba nze taata ndi mubi omusayi ogundiko mungi ekika kyaffe ekyasaddaaka nange kenyini abafiiridde ku bulamu bwange bangi kitange ndi mwonoonyi ne ntuula wansi ne mugamba taata nyamba nze sirina bulungi n'akamu ku bulamu bwange naye neetaaga gwe abamu bajjiridde basumba bano batuukirivu kyobulaba batudde naye nze mukama sirina butuukirivu nayo noona ekibi kyange omusayi mungi ogunjogererako ne bataata gwe baayowa nsaba onsasire jakisoni oyo yagenda okunjulira oyo najjankaba n'agamba obona omusajja wattu ebibi aba ng'ayina bingi n'omulala taliiwo no jakisoni n'omulala bamuyita mwerabidde erinnya ani omumpi mumpimpi wakiryawo kivubuka kimpi sekanda kati gyali yawasa bambi mukazi yasooka n'amugamba sinza fumbira gwe mumpi gwe yafuna yamujja bweru yava bweru ani aisa mwerabidde erinnya abo nga bano be bankola ku saayizaaka wali omulala bambi nga be bankubako ono nga yaŋŋamba tuulira wano taata
nganze bintwara nze manye jemva ebanga nga ndikoze serio nendiita munga sirinye motoka tuke zanziba nga mpita mubanga ntuke Tanzania mubanga ntuka buli wenjagala mubanga na yeka I'm not going to be able to do that.